Mpuuga akeddeyo muyina. Era ngenda mukuba akatambi ku Sande. Ngenda muwulira ng'ayogera. Akedde kudduka ne bakomissioners abo nga muleeba. Anti bagenze woono mbw abatwale ewa Museveni. Ate Museveni abayambe ki? Anti ono ye nannyini kibiina kiri. Ono yakuba gundi, yakuba Bobi Wine. Ono yennyini. Bannange mudduke ku bampuuga. Ono bano abasokozi nakano be bali ne bampuuga. Anti butya future. Amini yete yakuganyanga kwambala. Amini yawe ennaku yenda abayindi. Kakati ne beesigikiriza. Nga balaza nti byakuze. Era oyo gundi kyekyamussa. Oyo gundi bano gwe baawa omudaali Kamya. Omuseno Kamya. Bamukwatira ku mini price. Ng'akola ba Amini. Ng'agenze okusaba abayindi ssente mbw ayogere n'Amini. Bamusalako obulago. Bano bamuwa omudaali omupya omugwawo. Omufere. Yali agenze mu bayindi. Nga bagamba mumpe ssente. Yakola movement. Ejabwe saagala nagiwulizaako. Mpuuga yayise Bobi Wine ajje ku mukolo gwe. Malimba. Bobi Wine bayinza n'omuwoganirayo. Bobi Wine ngenda mukyalira muwa akatambi. Yoweri Ssenyonyi n'agamba nti okuggyako kwagenda nga mutaddeko nti nno waliwo okwetonda kwa miliyoni 5. Bw'anaagenda tetujja kugenda. Bajja muwoganira. Ono yennyini yabirimu. Ono yennyini. Bano abawagizi Yali ne ba Bobi Mayiga. Wine. Oyo yennyini. Nabaga nti oyo yasindika Chief Justice agende ewa Mayiga. Mayiga akubiddwa. Ne banaye twawona. Singa Mayiga Kabaka yamuli bw'ati. Oluwalo Ssaabasajja Kabaka mulwa. Singa obufere bwaliko okutabaala Buganda. Singa oluwalo lufuuse oluwalo. Allah yatuwonyeza omufere. Talina waayingiramu era kaakati mugenda mulaba. Bw'agenda n'abataka Kameme. Abataka bagenda bokka. Agenda kukiwamba. Abataka bamugana okugenderako Kameme. Ajja kujja amawulire gamuwane Bukedde amuwane. Bw'olaba nti Bukedde tewandika Kabaka. Ate muwagaza. Ate temuwandiikako. Kuba Mayiga talinayo. Mayiga olunaakomawo ng'akwata kasebbowa akasirusiru akagwagwagwagwa ng'akwata abamboneza according to the Katikkiro ng'atandika okugenda mu bamawulire olwo ate nti akiwambe. Abataka temugenda na Mayiga. Kakati nze mmanya kumanya. I cannot allow the destruction of Bobi Wine. Toyinza kukkiriza. Kuba yo follow back position yange. Esawo nawo ogenda. Kubanga nabano ono ani akuva abantu ani yali ne bampuuga yali ne kukuba ani Bobi Wine. Bobi Wine. Kati golwanira Bobi Wine. Bobi Wine mabeka we wennyini. Katuusa zijja kufuga n'omulenzi wabeera mbeera opposite. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu tawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Omulungi omulabi w'emikutu gyaffe gino nate tukwaniriza nnyo mu pulogulaamu yaffe eno gye tulimu ne mukadde waffe Tamale Mirundi mutabani wa Yowaana ne Mmole Bamirundi eri waffe ekaliisizo mu Buddu nga tuzza okwogera ku nsonga nnyingi nnyo ezikwata ku biriwo ebitambula mu maaso mu ggwanga. Mukulu Tamale byazze okutubuulira kale nno tubalamusizza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Abakulu aba Ronesta abatunda ettaka nammwe tubabuulira nti nno abantu abaagala okugula ettaka mugende mu Ronesta mujja kufuna ettaka erya layisi okuva ku miliyoni 3 n'okweyongerayo. Kale nno akalango kwekali mukakebere ettaka mujja kulifuna. Mukadde waffe tusanyusa okukulaba. Kale nze mbagamba nti abantu bawano ekibakola obwo. Yes. Amawulire gammwe naddala ag'empapula bo ba Kasebowa kalinoki abo bafa. Media yammwe eri paati ya mafia. Ate Galibo Society tukiyita Galibo Society nti abantu abangu okulimba. Abantu babeera bangu okulimba. Kazi gye nkulaba ate nayogera naawe nga ndi bino. Abantu abangu okulimba. Balaba batwala nnyo ekiri mu mawulire. Kanti balowooza nti nno be bamanyi. Ekyokubiri nti mumupondooka mangu. Kaakati kankubuulire. Abaana bano abanwanyisa. Nali ntegedde nti batta abantu. Wakimanya nga bukyali. Nga balina Omuyindi bamuyita Mulani. Oliko baguzanga ebintu. Ne bamukwata e Pakistan. Kano kikokolo n'olutulwako n'olutwe. Nekajinga akatambi kakatwale wa president. Nti Tamale Mirundi unakuvuma. Future yange yonna nefa. Muyinza okutuula nange. Tosobola. Njagala Museveni atuyite n'abaana abo nje nsibe. Ku nsi mu kabuli ne mu ggulu. Even God cannot reconcile us. Kati badduka nono ono aniya ku bantu oyo ani aniya. Bonna badduka. Buli bwayogera aniya. The man is stuck in the past. Kankubuli bye yayogeranga. Olw'ejjoogo akyayina olwo oli mulinnye. Simwagalirako ddala. Don't want this man. Very arrogant fellow. Ejjoogo ne limulinnya. First of all, they subjected me to media bombardment. Yeah. Bayita Nakalema n'olutwe lwako n'olutwe. Nakalema is deeply involved mu kutta abantu. Yabirimu. Nkubuulira. Simbadde simanyi nti Nakalema atemba ennyonyi. Tomanyi nti Nakalema yakwatanga n'aggala amakampuni k'abatwala ebweru. Gano ge baggalanga. Banne batwale. Okay. Nakalema ne yeefuula Nakalema Nakalema ne yeefuula Nakalema anaddukirawo. Teyina nze gwe yagamba ndi mulalu nnyina ye mulalu. Nakalema njogera naye. Toyogera naye? I cannot. Ako n'olufu lwako nkasabira kufa buli lunaku. Naye omusabira kufa oyo? Katumwebaze. Ogenda wa facility not a future yange yonna. Nti hey, want to forgive, I cannot forget. Oli mutuufu. Tosobola kyerabira. Mbagala ku abo abaana mbagala ku. Tosobola kyerabira. What do you want from them? First of all, sikyadda mu gavumenti. Ngenda kukolagana nabo. Ogenda kubwa MP ofuna akasente. Ate bwe bakiyingiramu ngenda mu NUP. Ojja kuyingira NUP butereevu. Era yakiyingiddemu n'obujoze bwe. I can help him. Gwe yatta kalya yange gwejja. Sikuba mutayimbwa mutwe. Naye omwana omulenzi oyo lwaki anjooga nnyo? Oba yalaba ng'oli mugonvu mu kujooga. No, mumanyi nnyo. Engatto zaalumwa. Kano kajjira mu gambuutusi ako. Yagira mu gambuutusi? Kano. Akajja kano oluwumu. Omanyi nze sibalabawo. Privileged wealth sibalina ki? Tebalina. Omusajja oyo yannwanyisa. Museveni nampa meeting place n'agirwanyisa. Museveni every there's a nuclear. Why do you come to me now? Why do you complain? Nja kuba bbomu ya bwereere. Sirina kye nkwagalamu. N'agamba nti how can a man who sleeps in Zana where were you sleeping as a gate man in London? Ejjoogo lyalina mutwe ligenda limuniisa ku bantu. Where were you sleeping? The issue is not where I sleep. My brain. Olwo ejjoogo limuwala ejjoogo limuwala. Okusula wazzana kibi. Ejjoogo limuwala. Ejjoogo lye limuwala. Gwe olunaku lwe yatta bagenda abaana 4500 babattira e India. Kampuni ne baziggala ziyina zonna. Era tebalijja kintu ekimu ku internet. Ajjo balikwatibwa. That's permanent storage. Asenda then have you. The man is stuck in the past. Yes, he took my money 4 times. Let's meet. I don't want it. You to talk about to me. Buli lwanjogera ko nga nzeeyo mu nsozi. Nakomye okulaba. Nga satellite mama Nabbanja zitandise omuziga. Nga bagala kutwala trillion. Omanye gondi eriwo kati. Eriwo. Eyo gye nataddeko ku Sande. Million z'abantu 24. Bebakagiraba. Kati ono mu bujozi bwe nakano n'olutwe lwako. Kati bwe kibaagala mmwe temukimanyi kisinza bbawa. Bali abantu baabwe badduka abaagulanga spare part w'abantu. Nga baga nti Mirundi mumuzikize. Kyekyo ekiyinza otuyamba. Kati ono kyayagala nanyini ono eyanjoga naniyamu nange ne mugendera ewaffe mu nsozi. Era kyova olaba buli bwe kabeera n'olutwe lwako n'olutwe n'omusagama gwako gukanuka ne mu nnyuma yaako kamala kuteekamu pawuda. Omusagama gw'abantu bekatta gukanuka ne mu mpatanya z'ennyuma. Kaakati bo kye baagala bagende nti nayogedde nabo. Bagambe bali nti abadde atuloopa twamutereezezza. Siyinza kukibawa. Tuddemu tukole. Sitting with them to get what? N'olumbe lwange tebalinyangamu. Tebalinyangamu. Abaana aba tumwebazinirwawo ne balinnya mu lumbe wona bakubanga amayinja. Bakuba amayinja. Nobonyabonya family. Manga akaba bukabi talina kyafunye mu mwana w'omugezi. Nti Museveni akanyuka kugirikituka basuula embwa. Oyo omujozi n'aleeta mukwano gwe n'amuwanikako 7 million. Oyo done. This man ate nze ŋŋaana buli kimu. Museveni yali if this man wants to get this 5 billion, gwe buli kyoyogera kyonna, buli kyanayogera kyonna nekizunza olutwe, siryogera nabo. Kati eyo tuveeyo mukulu Tamale, bakitegeere. Ekyembasasirako abaana abo, ani akolagana n'omulaba bwadduka obujuzi bwe bwonna bumuweddemu, nadduka n'agenda ewa Profesa. Profesa yakwata ssente emirundi ena n'ozibba ng'azikuweereza, bazikuŋŋaanya n'agenda nazo. Toyogera ku linnya lyange gwe nkera, buli oyogera nga ngenda mu nsozi nga nkuma. Naye taddamu kunjogerako, tasuubirayo ekintu n'ekimu. Nimututwirwako mbu twogere naye oba mu palamenti. Bwe muyingira mu palamenti nga ngenda mu nnuufu. Kasi oyo omulenzi akiyingiramu, ngenda mu nnuufu. Ng'onoonya kaadi wa Kyagulanyi. Buli wayingira wonna njagala kuba bujozi bwa kakane, njagala kuba bujozi bwa kakane, kubanga ye kyanoonyako gwe tokitegedde. Tibaagala njogere nabo, abassi bakomewo. Nti oli twamutereezezza, kaddemu kusokoole, kati tutuula naye. Olaba Museveni nga tannakigoba, kagenda kawambe ekintu kye nateesa ekyo gesi gundi ne kagenda mugundi muki mugenda ngenda mwogera bamube bamutte. Owa genda yali alagidde babakwate mbu battaba. Omulenzi atakuta ssente, atakuta. You were embarrassing the first family. N'osokoola gw'alina buli kimu, mbu ayagala njogere naye, sijja kwogera naawe. Return my money. Bw'obezikwanyo omusika bw'alisi. Naye ennaku zino bakyasokoola. Anti era bagambye nti tebakyajja, mbakubye ne mbadusa. Kyeyonerekamu kyonyi mukubye ne mmuggyawo. Kakati ayagala bali abagambye nti twategeeraganye naye. Kyova kano akasunza olutwe. Tebasobola kubeera na ssente nga tebasokoola. Omuntu alina ssente nnyingi gwe bataliisa, gwe battira mu ddwaliro. Okumanya akasajja ako kajoozi ne kaleeta ne mulimu okuddayo ne kagoba lukwago, bajja kuttira wano. Bajja kubentwe bajaasa. Kakati bano bannabanja meeting yabadde ya kifo. Bajja kubentwe, bajja kubentwe, munajja kuddukira mu State House naye gulina kukubwa lutwe. Olina okuba, forget about me. You people don't expect that any given time I ever talk to you. Yes. I will fight this man until the last drop of my... Go ahead. Kyova atayagala kubyogerako. He is stuck in the pasijja kuyamba. Nkujjukira arrogance yo. Weereka ne weereka ne weebamba okubiddwa n'okkakkana. Owaayi, anjoze bw'ati emyaka 10 mufunamu ki? Ofunangayo ku muntu agamba nti ssente ze nzire. Mbulizange njogere nga nkufunamu ki? What do I get from you people? Kuba siridda mu gavumenti. I lost. Nakugamba nti Amiri yanzija ku mulyango gw'eggulu nantwala mu Jahannam. Myaka gyange gyonna negiggwako, nfiiriddwa. Naye munnange Abaganda bagamba nti kagere ettunda. Ekigere kyakutunda. Anti kagere, Abaganda bagamba kagere ettunda. Nti ebigere ebyo tobirayingako, tebirina bwongo. Byo gy'obiteeka gye bigenda. Ate omusirikale talinnya ku landmine. Agirinnyako. Yes, ebigere ettunda. Nange ebigere byantunda mubajoze. Mubajoze mbona. Ono asuubirayo olunaku. Ebigere kye byakola. Naatuula naye. Mbu bive ku tebijja kuvaako. Ku internet tebijja kuvaako. Ababiteekayo ku internet. Abaliddako bali mukwata amaloboozi ge gonna. Anti atya future. Bajja kukwata. Wabiteekayo. Sijja bijjayo. Ayina olugezigezi lungi nnyo. When he talks as if he is very important. Are you important to me? If I've survived 10 years without you, yeah, I can survive another 10 years without you. Ndikusanga, I can meet these two people. Tumwe at a road block. Kubanga otuwa option. Yes. In a prison cell. In a mass grave. Nene babasibira mu kkomera erimu temufafa. In a mass grave. On a flight which I cannot forego. Naye tumwebaze bw'atuuka wantu nga nvaawo. Kaagala kuneesuba. I wish I could shake a hand. Kaagala kabagambe. Nja kuba tumwebaze ennyondo mutte. Aninaana alabe mukuba ennyondo nali muttira e Masaka. Omutwe gwe ngwana. Agujjudde omusagama. Genda onabe omusagama mu nnyuma ye. Kaakati tugende ku nsonga ya Nabbanja. Bunyiiza nnyo. Abo bamaze. Obakubye Kati obamaze. Nabbanja badduse. Ssente bazitidde. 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 Nabbanja yagambye nti Nabbanja yadduse. Satellite yabadde emaze omukenga. Kaakati ate Bo tebategedde sente za Museveni yazirekawo. Yes, agenda kulambula abantu muki mu Uganda yonna, main abalimi n'abaki, sente ze yazirizavinga kabadde kazikimye n'olutwe lwabazitegedde batya nga ziri mu ministry ya agriculture. Anti kali mu agriculture aka akasajja sali yazirekawo nga tekamanyi kati kateka kasalaafe nono yonnyini nono yonnyini ani akubantu embaka ezinamukuba tannamatira oyo omulenzi mbako namuwabire ewaffe mu nsozi ajja kukakkanyo njagala akakkanyo bamuhumiliating akakkanyo ejogero lyalina mutwe lyalowooza ndi mwangu sirina kyomwetaaga. Ate Mpuuga yayingiriddemu ate kankubuulize nti bannabbanja badduse. Baali balowooza nti sente ezo kozi Museveni yaziteze yazirizavinga, babagaye nti bannabbanja babagaye nti muzikwateko muwulire esente za Museveni yennyini. Nembalaba bwe badduka, nendaba bannabbanja bwe badduka badduse. Baminisita bonna batidde kasita ne bagaye nti mbayina. Ate Museveni aba pologulamu aziraba era baga nti recording zayina mpitirivu ako kagamba n'olutwe lwako n'olutwe gwe njwale naawe gw'onoonya kufa ako n'olutwe lwako ako nga wajinga teepu noga nafumye fasire gwe osonyibwa, are you forgiven? Entwe eyo bagyase toddamu tosuubirayo hope, temusuubira hope na munno tiwaliwo time lwe ndyogerako nammwe tekiriiyo. Mange yagadde ayiwokitaawe n'okivaamu kayina kufa n'olutwe lwako. Ono omukazi alina okuziba amaaso n'obukadde bwe kubanga teyasoma, ayigganya buli muntu yenna eyasoma. Namulaba atudde ng'omugugu avuma netomwebaze kwegamba ne fasidi nkozigujja kuziba amaaso, ojja kuziba amaaso mu bukadde bwe ate ojja kuwangaala nnyo lwolitegeera nti fe abaasoma totunyako okiinako effitina fe abaasoma. Yayingiriddemu waye anti ekya Mpuuga kirala ate Mpuuga akedde mulabye ku byuma mbadde manyi nti naye ali akedde mu ssabo. Mpuuga akedde mu ssabo agenze wona era kuba baatidde nti ekikwekweto ne bakomisona kye batwala. Ye Museveni yabagaye nti ako kaba kabi ebyabakomisona tembinteekamu bonna bakeddewo. Ono Museveni bagenze mu ssabo luddawo mbw abatwala ewa Museveni ono ani ku bantu oyo ani yagenze mu ssabo ku musawo alaze wona ani ku bantu anti ani ku bantu yayagala okwabuluza mu nnupu akolagana ne Mayiga. Ono ani ono ani ku bantu ono ono ani ezaabwe azibawa ezange zatayagala kumpa teddamu kunjogerako gwe bw'otampeeko nja kubaladdu mubaladdu akakkane. Twogere ku nsonga ez'abantu bano bennyini. Anti nkubuulidde Mpuuga akeddeyo muyina era ngenda mukuba akatambi ku Sande mugenda muwulira ng'ayogera akedde kudduka ne bakomisonaazi abo nga muleeba. Anti bagenze woono mbw abatwala ewa Museveni. Ate Museveni abayambe ki? Anti ono ye nannyini kibiina kiri, ono yakuba gundi, yakuba Bobi Wine, ono yennyini bannange mudduke ku bampuuga ono bano abasokoozi nakano n'olutwe lwako n'olutwe be bali ne bampuuga. Anti butya future kati baagala kutolawo kibiina na Mpuuga ekiri buyamba gye bujja. Munuka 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 omusagama munuka nk'amazzi munuka omusagama gw'abantu munuka nk'amazzi munuka nk'amazzi. Kati Mpuuga gundi banamuyambira wa President Museveni nga atalonda kulwanyisa ayagala batwala wa Museveni. Museveni abayambi anti nga naye atandise okutuuka Museveni ate nze nabagamba nti Museveni tayagala mulenzi ono yamwewaggulako. Kakati ye Museveni ate nakugamba nti Museveni talina interest ekuba Bobi Wine amumanyi amwetaaga abeerewo. Kakati obulimba bwe bwagenda ani ku bantu nani ku bantu nani ku bantu mulabye nga bali bonna n'empuuga. Kakati ate bano abaminisita ababaka ba parliament be bakutte olwalo bakomezaawo mu kooti ne baba mu mabeiro. Ate kankubuulire kiri kimu Yesu eriemu nabagaye nti Yesu yonna eri ku Auditor General Muwanga Muwanga akubwe ku pick-up nga n'essaati talina ali muwanda weya Muwanga bamutwale mu kooti nga talina ali muwanda weya kubanga you don't know how the money was not stolen kubanga Muwanga akola ebintu bibiri. Auditor General can detect nti esente ezajja mu ministry tezakola nazimanya mu lipooti ye zino tezirabikako mu lipooti yamu muyole n'engalabi ye Muwanga ayolebwe n'engalabi ye Muwanga sente zino lwaki tezirabika billions trillions nga tazoogera. Weziri Muwanga yulibwi mujule Muwanga mutwale mu kkooti nga talina mpale ali mwanda wezimu kyenayagaliranga Amini. Amini yali tutte Muwanga nga n'obunywa buli bweru mutwale mwanda wezimu mwanda weya. Amini yete yakuganyanga kwambala. Amini yawe ennaku yenda Abayindi kakati ne beesigikiriza nga balaza nti byakuze. Era oyo gundi kyekyamusa oyo gundi bano gwe bawa omudaali Kamya Agustino Kamya bamukwatya ku mini price ng'akola ba Amini ng'agenza okusaba Abayindi ssente mbw ayogere n'Amini bamusalako obulago. Bano bamuwa omudaali omupya omugwawo omufere yali agenze mu Bayindi nga bagamba mumpe ssente yakola movement ejabwe saagala nagiwulizaako ne bwe ndiba nfudde omwana ali kujjayo ndi musa tegisimira. Those are not medals. Nti I can share mbeere n'oyo Agustino Kamya omubbi eyakwatanga ebintu n'abibya mu Bayindi n'avumirira Abayindi ye n'abitunda. Yabijjangayo ate n'abitunda. Ekikazi bakiyitanga mukyala Nkata kati nekimuziga kyajjanga ku mukolo mbotole botola mbotole nabotole Kamya n'akogga nga buli ddakiika kyagala kubotola gomufere ndowooza baali muzise n'ekkolo l'omufere gwe ekikazi nga kyamuteeka ku bunkenke. Kangave musaza alina kye yakola kiriruddawo ayekizumuyimu from Kololo. But I know when a country lacks heroes, it creates heroes. Kakati oyo kyayagalanga okubotola nga Kangave amanyi nga gundi amanyi Kamya kyamuguddemu kati Kamya n'akogga n'akogga nga mubbi. Bano bamuwa omudaali nga ne Kamya naye bamuwa omudaali. Kamya Agustino yali akolanga ani mu gavumenti? Yali mukubi wa ngatto n'akola obujagala yali kobula nga mufere nnyo mufere mufere nnyo mufere. You cannot associate with that man. Batunulya movement ne batunulya movement temuli. Kakati Amini amugwikiriza yamugwikiriza n'amusaba bw'amala okutegeera nti oyo Kamya agenda abba Abayindi yakwata Meta ne Madivan n'abaleeta mu conference center omuli olukuŋŋaana lw'Abayindi ng'abasibye empengo bali mwanda we mu pajama Abayindi. Yes, abo kabaka baabwe yaleeta Meta ne Madivan naye baawona batya ate ne basigalawo wano mu Uganda? Abadduka bano baana era Abayindi abaava mu conference center ne bategeera nti Amini akaaye abayingira Kiira bayitirivu ne beesuulamu nga tebalina gye balaga. Yes, ekyabayamba kiri kimu. Waliwo era e Bungereza eriyo ekibuga nekigendamu kirimu Abayindi bangi abaava wano. Kakati what helped them ti omusajja meya waakyo yaga nti Abayindi tebalinnya wano mu kibuga kyange temujja. Kakati nekibayamba destination ku airport bayogeranga kibuga ekyo kyebaali bamanyi kyokka. Ne Kenya yagamba yagamba vice president, we are not a dumping place. These Indians must go to Britain. Why? The British citizens. Ate Amini yali musajja yagaa nti nkebedde ku akawunti ya Meta ne Madivan kuliko siringi ssatu ze balina ku akawunti. Sente zonna ziraga luddawa bazitwala bweru. Ekitegeeza bazifulumya ne bazikukusa ne zigenda. Era abantu kye batamanyi Abayindi eyabayamba ye Nkambo Omugerwa ne Lule oba Lule akyaliwo Lawyer Lule yali Attorney General wa Amini nga Nkambo Omugerwa Solicitor General be bateekawo Departed Custodian Board. So nga Amini yabasasula tebaali tebabanja. Kakati bano mu kifo ky'okunationalizinga that's why Abayindi ne bwe bakomawo tewali Muyindi abanja. Naye ate ebizimbe nga babiddamu ne babitwala. Museveni yalowooza bw'abasanyusa bajja kudda wa tebakyadda. Olowooza Abayindi bano abawano babamanyi tebabamanyi. Eyindi yabamanyi gundi bamuyita Bajaji waliwo ne Tata nomulala bamuyita ani bali aba wano ge bayinza okuba nga bamanyi Sudiru bayinza okuba nga bamumanyi. Yes. Naye abasigadde bano olaba tebabamanyi. Naye omuwala wa Madivani Museveni yamuwa obwambasada bamumanyiyo tebamumanyi. Abali abamanyi tebamumanyi. They don't know these people. Kozi bawera akawumbi kalamba Katongole omuwa obwa treasurer bwani bwa NRM bwa Abayindi baleete ssente tekisoboka. Bamumanyi tebamumanyi bamumanyi tebamutegeera namutegeera tebamutegeera bamu family ki. So you don't know how these Indians conduct themselves. Era oyo Bajaj ne Tata waliwo n'omulala bwe baba baagala okulaba prime minister wa Buyindi mu ddakiika 3 n'atabalaba gavumenti evaako. Abo be bayimirizawo economy. Yes. Naye kale Museveni yayita Tata. Tata n'agamba nti aa nze sijja kujja mu Uganda. Naye ayigiya Museveni musajja alina amagezi, kamusindikira abaana bange bagende boogere naye. Museveni n'abakonvinsinga bajje bazimbe factory ya coffee e Jinja. Kaakati kasita Museveni yabaleeta n'abagamba nti muzimbe nikitammwe njagala muzimbire ekijjukizo olw'okuzimba factory. Batabani ba Tata bwe bajja wano basanga ettaka lyeyabawa kuliko ente embisi. Kuliko ki? Ente bbiri mu faamu ya minisitule ya agriculture. Nga kuliko ente bbiri. Siri ne balwana ne Tumukunde. Ate obukovvu obuzibu. Nga bukovvu buzibu. They went back. Baga nti kakati eno kyatugamba. Talina ttaka lyatuwadde. Nga Museveni yaswala. Yes. Toyota. Waliwo Toyota. Nanyini Toyota. Era naye yamuyita nga tuli Japan. Toyota n'agamba nti Uganda tegula mmotoka zange. Tegula mmotoka zange. Naye leka mutumire ku ba manager ayogere nabo. Kati lwaki abagagga balaba nga president w'eggwanga tali mukazitowa. Museveni ekimuyamba ideas. Uganda eyina ki? Terina kyerina. Nekugamba nti twali mu banka. Twali mu banka nga abo bawagidoso ne Muliira baddira China eyina banks bbiri. Waliwo egaba enguzi n'etagaba. Kaakati eya gavumenti tegaba nguzi. Naye gavumenti yakola partnership ne kampuni endala zizigaba enguzi. Kati Museveni abagamba bagende mu banka etagaba nguzi. Byagitwala mu egaba nguzi. Museveni yatuula essaawa ezi ne manager wa banka. Ne banoonya ebbaluwa n'ebabula. Musajja n'amugamba, Mr. President, I'm sorry to keep you here for all this time, but I strongly doubt whether that data was brought here. Museveni n'ava mu meeting. Ng'awulira afiringa small. N'amugamba nti mpa wano awo n'abituuza biwagidoso mmwe. Ono musajja banka esinga Uganda emirundi 1000. Sente zeyina zisinga Uganda. Ebbaluwa eriwo. We must go back to Kampala. Kiwagidoso n'ekitu kyakyo kiwagidoso. Kati olwo ki ekyali kibatutteyo nga bamanyi nti ebbaluwa teriiyo? We must go back. Museveni Kampala. Here, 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 here. Here. Nendo kiwagidoso nga kifuse mu mpale. Waliwo. Kiwagidoso kyafuka mu mpale. Nekigenda ebbaluwa nekigireeta. Kampala. Nga kyagiteeka eri mu Here. Kati yagende mu banka erina agijjayo. Birina gye byagijja. Byali bigambudde ebye Kampala. Tulya ssente. Kati ne bagikomyawo Museveni n'addayo. Singa Amini yabikubadde amasasi n'abijjawo. Kyova olaba mbu nange balowooza mbu nange basobola okunniyamu. Tekiribeerawo. Abo abaana tebalinjoogako, siryogerako nabo, sirituula nabo, ne mu ggulu tujja kutuula ku sayizi za njawulo bwe babalinnyeeyo. Kaakati Museveni n'akwata pen n'agiwanika bw'ati n'agamba manager wa banka, in any case, if this letter was not brought here, do you see this pen? To chop off their heads. Yes. No China naye n'awanika eyiye. In case it was brought here, which I strongly doubt, you see this pen? I'm going to chop off the heads of my staff. Buli omu n'awera. Muliira olwakomawo engalabi ne bamukanyuga. Ne bamugoberawo. Minisita Muliira. Sejjembe, sejjembe, mwayisitiya, engalabi engalabi ne bakanyuga. Olwakomawo kuno mu 70. Wagiso ne bakikanyuga, kiwagizoso. Baswaza president. Yes. How can you keep the president for 2 hours looking for it? Nga tebirina value gye biraga Museveni. Buli dakiika balowooza mu kubba. Ate kati bakitegeka teyabakwatako. Omanyi bano ababikola bo bakuga nti gwe twogere olabe. Ofiirawo, bakuttirawo. Kyekiri kuba n'ababaka ababbye ssente. Omanyi gwe Namuju leka naawe kukkiriza. Namuju talina magezi ago. N'okusoma teyasoma. Namuju yali tiggaalo mu State House. Namuju these are frauds. But the problem with these people nti omuntu gw'ogenda okukola naye ekintu Kiruba bwe yali agenda okuwasa mukazi we, Kiruba yali trade unions, nga mukazi we village woman. Kiruba bwe yali agenda okufuuka president, yakwata mukazi we n'amutwala e London mu masomero agasomesa abakazi empisa. Kati wano abakatuliki balina abasisita n'abagireevi. Abagireevi bali supposed kufumbirwa basajja bakatuliki abali prominent, si bannanis. Bano babayita batya? Baguleeri, baguleeri baki bo bafumbirwa, but trained mu marriage affairs. How do you conduct yourself? Muswati bamutwala e Bungereza, ne Muteesa bamutwala to train you. Kakati bano problem gye bayina, they don't train people. Nti Namujumaalo gegamutawaanya, gamutawaanya, n'ozimba ennyumba 10, n'ozimba ki, n'ogenda eno, gwolowooza nti bannamujuba ebaalya ssente. Nze bwe mbadde ndowooza. Bali tobakwata. Namujuba amuwangako busammambiro. Vuno ono ani ku bantu yali alowooza mbu nze nnyinza omuleka ng'alidde ssente zange, nenkomawo nenjogera naye ye nanfunamu. Tamanyi nti ago amagezi nga yina ti kano nakono olutu lwako ke kaagala okunfunamu. Nasonyiwa Mwenda. Mwenda yagamba ti bwe namala okumanya nti akatambi kabadde kafu, omusajja oyo yanvuma naye nga simunyega, nategeera ayina ki ensonga entuufu, tumutidde fiica kano kazonzano ojja kuwandagana n'envunyu mu mpale. Naye kakati ewakajiji kyobaleetedde ggwe n'olutwe abantu batuukira byolowooza nti okuteeka byakuzannya. ssente mu budget. We can talk and in parliament we can, no talking. Abantu batuukira even in parliament I will be on the other side. I don't need your help. Security terina bwekiyingira mu kino nti budget okuyitawo ne bagiteekamu ssente. Security terina bwekiketta budget nga tenafuluma. It is a network. Why do you see any complaint? Arrest the ministry officials. Why it has been a racket. Naye nze mbaga nti kyemwakola ekibi, mwaleeta parliament ennene. As a result, ebintu byonna ne bidda mu gundi, mu parliament, mu bukiiko, mu committees. Kuba mu plenary temusobola kwogera muli 5. Kati ne babatemeratemera obukiiko. Nga nabikosayija mbwagiwanika sisoma. Togisoma? Sisomye mawulire. Terina makulu. Terina makulu. Kasayija mutwe gwe, mutwe gwe. What does it have? Budget yaggwamu How ekitiibwa. sure are you nti zino ssente zo Museveni zalese zo tebazibbe? Bajja kuzibba. Because what Museveni does, Museveni is putting powering water in a bottomless pit. Tegajjula. Tegajjula. Enkya n'aleeta simanyi rural farmers scheme. Enkya n'aleeta emyoga. Enkya n'aleeta entandikwa. N'akomawo. Si mountain. Kubanga bw'okolamu toevaluatinze results. To only to keep people. Waliwo omukazi ye kye yakolanga nga talina mmere. Nga addira essefuliya enkalu n'agisaanikirako endagala. N'agiteeka ku Abaana ne bagamba nti tuzeeyo tunadda lwaggulu. Bazze okulya langi nte nnajja. Ffe bannyaffe bwe balabanga nga bafumbye muwogo, baanaabanga obuntu buno kubanga abaamukola bw'ati. Ne bumuyiikira buno obukalakate. Obukalakate. Kati nga tayagala mulabe. Tutegeere nti balidde muwogo. Muwogo lamba. Ate ne bagamba nti muwogo bamujja poti ku kusiriwaza baddugavu. E Vietnam mbizi ze zimuli. Asiriwaza atya abantu? Anti asiriwaza obwongo. Aletwa obwongo bugenda mu. Wali olabye amasomero agalya muwogo. Ate balya muwogo. Abamagye balya muwogo. Ate lumonde kali kali. Naye muwogo oyo anaanuuka oyo. Tolaba mukolamu sitaaki. Sitaaki mubi. Muwogo gwe balya ye weeyiganga gwe basudde mu kkubo ne bamuwanika. Ne bamuwanikako nagwamu obuganga. Era abamu baddira muwogo ne bamuteeka mu kintu container ne bamuteeka mu mazzi agatambula omwala. Kiki? Kujjamu sitaaki ono. Sitaaki oyo mubi. Kubanga nze bwe nalya nga nkyalya muwogo akatogo nga kannumya omutwe. Ne kamunguluze n'ankwata. Nagana amayuni g'ebwayiise. Omwana omuto n'agalya tayogera. Kiki? Agamayimuni. Aki? Galeete waka nkukuba emiggo. Gwe togaliira ddala ewo. Why do we produce intelligent people? Na buno bukakayira buno. Bukatunkuma. Bukatunkuma. N'obuggyako buno obwa waggulu. Omwana omulenzi n'abubuuka. Oli mutwala wa kojja Kyembogo. Okutereza battery. Okutereza battery. Ne bukatunkuma nabwo bwa bulabe. Ate bwe tubulya ffe abakulu nga tebutwongera amaanyi. Okubulya si kibi, naye kano kano akali akakatta ku muti ako kebajjako omwana abubuuka akakondo ako, akakondo omwana omulenzi akabuuka olabe olw'amaanyi gagenze. Yes, so mwekibakola obubi abantu nti abamawulire tebakikatolaba bwe nagambye nti kasebo n'olutulwako n'olugezigezi kabadde kakubye obuwumbi 10 bulemedde mu minisitule yaki ya agriculture. Nabbanja abiyingiddemu, Nabbanja yawoye, Nabbanja ali enkoko ye yabadde agenda zikwatako nti kangende nkubirize, anti babadde bagenda ku Mande, ku Mande babadde bakitwala muki mu parliament, mu cabinet bamaze okugula baminisita 15 waliwo sente eziri aido bazijjeyo. Bannange omuntu alabye n'akasajja buli wakulaba n'olufu lwako n'olufu n'olufu newampuuga nkalabyeyo n'olufu lwako n'olufu kasita okalaba ng'omanya nti nno ate Museveni tekimanyi ako akasajja kekonoonye mukoddomi we, ate baalabagana dda si baleero. We came from far, we have reached it far. Yes, you can be forced. Nabaga nti I can push you 10 miles beyond you started. Ate akamyandisi oyo jogere mufumuka mu nnyuma alindayo olunaku lwe ndyogera naye. Naye kyenkubuuza, why is Museveni not ringing me? Why is not Museveni not? Ye Museveni yabagamba ekintu kimu, to end this 10-year old battle, mugende mwogere naye. Can't talk to him. Batyayo bamanyi ajja mukuba akole olufu wange nkapa mutayimbwa mutu mbagala kuki. They killed my future. Kati bajja kukola ki to rectify what? Iwange kachuma kino olufu lwako kali katwala tepu wa first kajijeyo tikayinza jijeyo mwenda kyeyogera tinali siyinza jijeyo. Museveni yali nkyaye nnyo yategedde tulimba kati gwe lwaki yaleka ate gwe ne bakukyawa? Anti yagamba ye bakimukoze kano maze kategeera kasokoola abantu kali n'omusajja mulani nakino kiroya ky'omukampala. These ones are from nabali from day one balika bentwe ne bajaza kyovola nona ntya nnyo ate arrogance ye nze nzije nga bampugo bawa sente mba nze nzije nga tolina sente zampadde sente zange yazirya dda. He should not think about the he is deep with the yes Mpuuga because the past embarrasses you. Mpuuga yayise nkubedde ddala ejjogolyo ndikujjamu tosuubirayo solution. Mpuuga yayise Bobi Wine ajje ku mukolo gwe. Malimba Bobi Wine bayinza n'omuwoganirayo. Bobi Wine ngenda mukyalya muwa akatambi. Yoweri Ssenyonyi n'agamba nti okuggyako nkwagenda nga mutaddeko nti nno waliwo okwetonda kwa 5 million. Bw'anaagenda tetujja kugenda. Bajja muwoganira ono ono yennyini yabirimu ono yennyini yaline Mayiga oyo yennyini nabaga nti oyo yasindika Chief Justice agende ewa Mayiga. Mayiga akubiddwa naye bannaye twawona. Singa Mayiga Kabaka yamuli bw'ati oluwalo Ssaabasajja Kabaka mulwa singa obufere bwaliwo okutabaala Buganda. Singa oluwalo lufuuse oluwalo. Allah yatuwonyeza omufere talina waayingiramu era kaakati mugenda mulaba bw'agenda n'abataka Kameme. Abataka bagenda bokka agenda kukiwamba. Abataka bamuganda okugenderako Kameme ajja kujja amawulire gamuwane Bukedde amuwane. Bw'olaba nti Bukedde tewandika Kabaka ate muwagaza ate temuwandiikako kuba Mayiga tayinaayo. Mayiga olunakomawo ng'akwata kasebbowo akasirusiru akagwagwagwagwa ng'akwata abamboneza according to the Katikkiro ng'atandika okugenda mu bamawulire olwo ate nti akiwamba. Abataka temugenda na Mayiga temugenda na Nnabagereka. Mayiga afunika takisi. Nnabagereka atali ku next of kin bakebedde ate next of kin Mayiga kwali Mayiga tagenda n'omumbejja abataka mutuyambe Mayiga n'alinnya n'abaloga. Mayiga ajja kiwamba Mayiga mukubanga mwabya kuliko omulangira David Wasajja Mayiga Kameme noyo Wasajja temuli yagenda ku maato ge muganda we mulwadde ye bakazi ye bubina bw'abakazi naye nze mbabuuza abo nti mulowooza nti abaana baffe aba PhD abaana bamwe abatasomye bagenda bafuga. Tekisoboka. Kitya gundi yagamba Machiavelli, a king must be a philosopher king surrounded by a council of wise men. Omukulembeze alina kubanga yakola ki? Yasoma. Yasoma. Nga yetoleddwa n'abasajja abasomi, abagezi. Yes. Plato yakyogera. Plato, Platonic theory. Ye Plato yagamba nti look, I believe in Plato. Tukiyita Platonic theory. Nti omuntu omugezi byakola, omusiru si byakola. Look what Nigerian generals. Babadde Buluto nga bajeno b'amawanga Africa. Ba Mobutu. Ba Bokassa. Why? Basomera Sandhurst. Yes. Omuntu omugezi katola kava mu family kyawo. Otta abantu ne mutta abantu nga temubuliddwa kyakulya. Mirundi tujja Mayiga. This sound zijja kubeera. Ya! Buli lwajja omutwe mukuba ne mumalawo. Buli lwajja omutwe mukuba ne mumalawo. Paka nkanvudde. Kaakati Mayiga oluwalo terukwata nga ndaba lukwata kati. Kasana avaayo. Ssaabasajja Kabaka tumulabye naye yeetaaga eddagala. Mayiga bannange omulalu bajja kuba bamusibye essanja. Mayiga bw'alinnya e Namibia tufudde. Tufudde. Omulalu ajja kuba asibiddwa. Omulalu bamusiba essanja aba atya? Omutanda mukitegeere alina ssente ze yeetaaga. Atabaala Obuganda. Mayiga alyoka agende mu Amerika atabaala Obuganda. Kasita mumukkiriza n'agendera ku Kameme Mayiga mbabuuliriddewo. Tagenda, abataka baagaanye. Tugenda. Alingize afune ga taxi bamunyumize Mayiga agende kiwamba kibajjeko. Alina media nti media y'abantu. Abataka nabo bagezi. Abataka bamugobe. Bakimugjamu kuva ku ttaka pulezidenti lye yabawa. Nze mwana wange njagala kulaba Abaganda ab'enkima. Kuba we are threatened. Ekika ky'enkima tuli threatened. Mutya ate? Anti Mugema yabadde custodian w'Obwakabaka. Yes. In a case the Kabaka dies without a will, Mugema alina loolo nnene. Ey'okulonda omusika? Yes. Ky'obola nti Mugema ng'abazungu tebajja mu ndagaano ya Lwenda. Mugema bagambanga nti emisambo gya Buganda gimwogerako n'alonda next king. Kakati ne bamugamba nti ate tuganye bw'otulimba ani abikakasa bazzukulu be temusobola kubeera Kabaka. Ow'enkima tafuuka Kabaka. Awe bamugaanira kubanga yandibadde alonda bazzukulu be. The first Nkima king ye Mutebi w'history ya Buganda. Ani yamulonda? Anti kitaawe yaleka ekiraamo. Yawasa ab'enkima babiri. Kyova Mugeme mu kika ky'enkima balina obuzibu. Mugeme yaliwo yali akolaganye n'abazungu bamuggyeko. Yali akolaganye n'abazungu yaliwo? Mugema. Ow'ebbira. Ow'ekabwala amanyi ow'egindi. Ow'ebbira. Ne baleeta ow'ekabwala omufere. Naye abeerayo ku mikolo. Ow'ebbira ye tabeerayo. Nabo baayonooneka. Ab'ebbira. Batunda ettaka ne balimalayo. Balimalawo ettaka. Ebbira omanyiyo? Mmanyiiwo wali. Ebbira waliyo omulambo gumaze emyaka 3000 nga guyimiridde. Katonda wange. Nze nagendangayo. Gwali gwa Mugema? Gwali gwa mukazi. Oba mukazi ki? Gukyayimiridde nakati. Naye babibbo byonna ne babimalayo. Wonna ne batundawo. Ne batundayo. So n'ekkanisa yagulayo nabiki. Kaakati olwo problem nti obutaka ettaka eryo mwe temuliimu ky'ovola nze nwanirira wange na wa kitange. Nze siwanirira butaka bwa Nkima. Gw'olwanirira wali wammwe Kaliisizo e Kalagala. Nkugamba singa muzuula omusajja e Mulago ng'afudde ng'alina national identity card y'ekiggundu bamuziika ebbira oba e Kawaala. Baziikayo bali baabwe. Mwe bamuziika wammwe? Ebyo sibiriimu. Okuggyako ab'emmamba be baziika wali e Buwaya. Taliimu famire yange. Obeewo omuzzukulu atunde egundi ekijja kyaffe mukube essasi. Ekyawali kye nalaba ekyekalagala. Awo mukubirewo essasi? Yes. Kuba mbuuza we balinziika naye ate sigenda kuziikibwawo. Nze nasima kabuli yange ngenda kuyimirira buyimiriza. Bagenda kukusoggayo busozi? Yes. Omutwe gusigale kungulu? Kungulu. Towulira nti omusawo Muganda bano bajja ne bakunya ku mutwe ku kabuli. Enyaku y'omusajja ayimiridde okiwalampa oginyekola bwekwabya. Ne bano abaana ne bagamba nti mwawalampa ekidoli ekyevundise mwababiri kye mwatabaala temukisobola. Eyinza okwabya? Nti abo abaana ndyogera nabo gamba ebazaaki. Every morning when I look at the ruins eziri ewange Nti wakwata gundi. We made mistakes, no. It is intended. Kakati bano bannamuju. Ne Jesus yennyini yagamba. Jesus okusonyiwa yakuteekako okulobbaaka. Mubasonyiwe kuba kye bakola tebakola. Tebamanyi kye bakola. Okukola tape kaali kakikola bansibe. Era Fasedi yali alekidde bansibe. Yes, nze kyenjagala ewa Museveni. Yali agambye bakutwale Luzira. Yes, Museveni n'agaana. Kyenjagala ku Museveni kiri eki. Kimu. Yampa security n'ampaaki. Naye bwe twayawukanya kunkanyuka ku jirikiti. Ejirikiti eryo yakukasuka ku bbi. Yandikukasuseko wakiri ku ddungu. Genda mu New Vision ono omukulu aniemu. Kubanga oyo omukulu temumumanyi. Olina kuba kidoli kyoba mpakasiiwe. Era bwe yatuuka mu kalulu n'abulokinga ssente zange. Kyoba tayagala kwogera ku by'epaasi. N'agenda ewa Nazaala we n'aggyayo ezize. N'anteeka akakiiko mukolere Kalisa aba NBS nali mbatidde wano. Mubanooza kakiiko aka publicity ataddeko badooni baani era nfuge. Gewe mulaba wonna natema butemi. Talina kintu mulenzi oyo kyajja kubeeramu n'enkikola. Tewali era n'akalulu nagambye no. Bw'akayingira nga ngenda mu nnuupu. Era that's why nze ndi mugezi. Si nze mbagamba nti bw'oba onywa omwenge nga wano sooka onoonye toilet weeri. W'onoogenda. W'onoogenda. Nga tonnaba kubanga toilet nsibe. Edda toilet ezaasibwanga. Ne bano bagamba mbu bazoonoona bakola ki. Kakati toilet oyinza okutuuka nga eri eri ova wano n'okwata mu mpale n'okolayo. Ate oba ennyuma wangu okusiba okusinga mu maaso. Amazzi gawandagala mangu. Era bw'olaba omutamiivu aludde mu ttooyi kiba kitegeeza yeefukidde oba omutamiivu alemedde mu ntebe. Aba yeetereeza. Kakati nze mmanya kumanya. I cannot allow the destruction of Bobi Wine. Toyinza kukkiriza. Kuba you follow back position yange. Esawo nawe ogenda. Kubanga nabano ono ani akuva ntu ani. Yali ne bampuga yali ne kukuba ani? Bobi Wine. Bobi Wine. Kati golwanira Bobi Wine. Bobi Wine mabeka wewe wennyini. Katuusa zijja kufuga n'omulenzi. Omulenzi wabeera mbeera opposite. We can't help him to revive his dead. I don't know why this man, no, remain with your mutego. I know what you want to do. Mugambe nti era mbu mirundi twategeeraganye. Bali abadduka wano olw'okubeera nze batandika okukasapula, katandika okusokoola. Immediately akaana katandikirawo okusokoola. Kagenda Mulago ne kabagamba nti Museveni agaanye okusokoola. Ne kabagamba no, this is business. Tewali muzannyo, tulina okusokoola. Yes. Give us, we can sell yet a discount. Netukasajja gwena olutwero nga tonankwatako n'olutwero sooka otubuulire. Ezo human parts wazijja. Ab'Emulago baakola bubi, baali kakkiriza ne kabende bakakuba ababoda ne bakatta. How can you say that you can supply Mulago human organs ng'ozigyewo? Do you have a human farm? Emulago batransplantinga. Museveni yabiwera. Akamonita obwamonita bali batandise bufere. Obwamonita bufere nnyo singa olupapula baalugana ddudusoma. Bufere. Ate abantu bawulira nnyo nti bajja basoma. Monitor is on verge of collapse. Ne Sebo nsagala Sebo wave. Kati aba NRM tebakunyigire ng'otandise okuwagira Bobi Wine. Kyenkwatako ki? Njagala ombuulire. Owa NRM ani anwanidde mu myaka 10? Give me one. President Museveni. Yes. Akulwanirira. Museveni yagaana. Where I disagreed with him. Ate nvumye mukazi we ate nkola ntya omukanimu. Omukayagala nnyo. Ne Museveni takwagala. Yeekwasa bwekwasa okuteeka. Museveni omukazi kano katwalayo teepo. Yali anyinzi. In fact, I support gundi omukyala n'abaana be ne balaba nti omuvumye. Ekyo kiba kibi nnyo. Kano katumwebaze n'omusagama gw'abantu ogukanuka mu nnyuma kamala kuteeka mu pawuda nga katambula. Kasajja gw'omusagama gw'abantu gukunuka mu mpataanya. Omusagama gw'abantu gugenda kukawunyako mu lwatika. Mu lwatika lwakati. Kagenda kaduka omusaayi gw'abantu. Bekatta bekasokola. Mu lwatika mu nnyini mu lwatika. Mu lwatika liwako mu lwatika. Munuka omusagama gw'abantu. Munuka kanuka omusagama kanuka nk'amazzi. Kanuka omusagama gw'abantu kanuka nk'amazzi. Saagala kaninani. Enkya tugenda gindi. Enkyogenda Kyankwanzi. Kyankwanzi wa Muhoozi. Muhoozi agenda kubeera Kyankwanzi. Kakube ebifaananyi bututege jangu nkupe ennyondo mutwe. Muhoozi nkyagenda Kyankwanzi. Ndisibwenyi. Naye wali activities ze nange. Naye ate kati bwe zibaayo. Activities ze. Lwaki ogendayo? Nga omanyi nti ajja kugendayo. I associate with them. Nze njagala bw'anaakunyiigira ne noono yennyini. Bw'anaakunyiiza n'omubeera engulu. Yali yeripye ku Muhoozi. N'oddira relative wo close relative wo n'omuleeta bamukube bamufuule omwana omuwala yatusombera. Abawala basomba. Oyo omwana muzibu nnyo. Very complicated. Kubanga ekibi kyayina tawangulwangako nze mukubye ne muteeka ku ttaka. Ekyokubiri bonna bayogera nabo bamulabanga omugezi ennyo. The only person I know omugezi is Mwenda. Oyo tamumanyi. Mukulu Tamale. Ono flamboyance. Mukulu Tamale. Wogana bogana. Kalinga ndegeya. Tekalina magezi. Naka. Mpuuga okunuka omusaka. Mpuuga bw'akuyita ku mukolo togende Masaka. Nga ngenda kukolayo ki? Gwe mmanyi nti Mpuuga ayagala kujjawo Bobi Wine. Ono omufugi. Ate nga Bobi Wine gwe guwagira. Mpagire. Ne Mpuuga alabika naye yasokoola. Yes, lwaki ososietinga n'abasokoozi? Lwaki Mpuuga yeeteeka mu basokoozi? Mpuuga tasokoola. Nkugambye Mpuuga yasokoola. E Masaka yali senta y'amaanyi mu kusokoola. Nga waliwo omudokita ekitufu bamuyita Dokita Namaganda. Yaddukira Brazil nga mukubye. Mpuuga yakola ki ku gundi? Kwani? Fika Salama e Masaka. Fika Salama teyaliiyo. Ne Mpuuga yali tannaba kujja. Ekitegeeza Mpuuga bwe mulaba n'abaana ababiri abasokoozi. I cannot rule out ne Mpuuga yali musokoozi. Kyogana ne Katikkiro naye yali musokoozi. Oyo Katikkiro oyo. Nga eyo ddiiru emuyitako eti. Oyo oyo. Oyo awunyiriza buli wamu ng'embizzi. Teyinza muyitako ddiiru. N'omulala nno agenda okubeera ewa Kabi. Kazimba. Ssaabalabirizi waffe. Ate bannange ekkanisa efudde luno. Ono mutabani wa Sinnabulya ow'ene Kasana. Mutabani wa Sinnabulya ali? Oba gundi ow'e Kasaka. Ow'e Kasaka. Ono Lubowa. Yakoze ekitakoleka. Ozze kusabira balwanyi. Saba pulezidenti n'emmotoka yange enkadde ennyo. Oyo ataana goba. Naye Abakristaayo baabaaki. Do you believe waliwo Sheikh oba Bishop Omukatoliki asobola okwogera ekigambo ekyo? Eyazza okusaba. Lubowa emmotoka baakagimuwa. Nakugamba nti ebisajja ebikulu mu Buganda ebirina amagezi agafaanana gati tubiyita bitya? Nga Bukenya, nga tayipu ya Bukenya kati ngo. Sijja kyogera gwe obimanyi. Yes, oyo yafudde. Bishop waffe? Yes, ne Kazimba, Kazimba yajja n'abamwonoonyi. Ekkanisa teyonoonekangako bw'eti nga Kazimba. Kuba Kazimba abafere yajja nabo, kano nga tekavaayo. Bonna nga babeera na mirembe. Nga gye babeera. Naye mbaga nti banna omukazi ono omuddugavu gwe ndabanyiga akabina atafaayo. Taabaleetera entagali paati 2. Omukazi omuddugavu ono ng'anyiga akabina takajja Nakasero. Oyo taabaleetera entagali paati 2 nga tebavaayo. N'alonda ne Nankabirwa mbu representative we mu gavumenti. Kazimba. Abaganda twalaba. Abaganda tuli manipulative. Naye ate bano baswala nnyo. Look at me. My mother bamukubira Museveni amagulu. Have you ever seen me asking Museveni money? No. Tamumanyi nti gy'ali. Tamumanyi nti gy'ali. Kyesinza kukkiriza nga yafudde Museveni taleeta mabugo. Ago wagagoba. Mbakubirawo amayinja tebaleeta kutuduulira. Milioni 10 tuziyina ewaffe. Mbadde ne mutabani wa Lutamaguzi. Naga nti maama we yafa. Tebaleeta wadde amabugo. Anti kaakati kankubuulire. Diana ania ku bantu. Lwaki Diana ania ku bantu? Nti kubanga kitaawe Lwakasisi yamutta mu lutalo. Waaliwo brigade y'emisimu eyalwana mu Luweero. Lwaki Diana yaania? Nga abaana ba Lutamaguzi bo nga tebania, nga tebanyaala ku bantu. Nekamuleeta n'omuleeta kano awambe amalwaliro basokoole. Nagambye ako kagundi ako akakakazi ako kannabuleegi kalinnyeko mu ddwaliro bakakuba amayinja. N'abalwadde abali ku macupa bavaayo bakamanyi ke kannambi akazunza endwadde. Okuva ne nakakuba ne nkayingiza woofiisi olabe endwadde gye ziri. Ako kennyini kenkasambulanga nazo. Gye kanagenda n'abamonita. Ko kennyini nga tuzunza lweka akasajja. Bannange ensi ebonyaabonye n'akasajja ako omunamu tawoneka. Naye bajja keetika. Nze waffe bampadde judgment bantu ekujaasa. Bajja kakuba bakaasa olutwe. Siyinza kasonyiwa. Tewakawulidde akatami nga bagamba musimanyi mbasonyiwe simanyi ki emaani esitaka ekanoti. Sikyakiinako control. Nagenda ewaffe nenkaaba. Mu nsozi babawadde judgment ng'ate mbeegayirira. Kati ababaka ba parliament bano bawagira babayimbule babawe bail bano ababbye ssente. Nkubuulidde nakugambye ekyo nti is up to the discretion of the judge. Judge, revolutionary judge. Naye bano bateekayo bateeke. Waliyo abazibba banannyinizo. Abalamuzi. Waliwo abalamuzi. I prefer northerners. Nga bano omulenzi ngenda mukuba obutambi yali yeemanyi. This is stupid case. Once you have the money, tamanyi nti kigenda mutwalirayo. Kati tayinza kutambula mu nsi. Tayinza kulinnya mu ggwanga. Obudde. Kizonza Lutwe talinnya mu ggwanga lyonna. Obudde bukuteese. Diana talinnya mu ggwanga lyonna. Akulo talinnya mu ggwanga lyonna. Musajja ogwo. Kale. Era sirikolaganako nabo. Nze munnange bo balowooza mbu byangu. Ffe abasajja bakkiriza mu ddiini eyo. Basooka kugamba oliddamu n'okolagana nabo ne bakuwa ennaku 14 to make my your mind. Ewaffe bakola libiti. Tosobola. Sisobola kukolagana nabo. Waliwo ffe bakugamba nti omukazi anobye naye oyagala akomewo batumukuggyeko. Noga nti bumunzigyeko tukuwa ennaku 14. Weerowooze. Weerowooze kubanga laavu ekyuka. Bw'akomawo ofa. Yes. Kakati abo abaana naye mukulu Tamale tuttirayo ddi ku muntu? Njagala tuttireyo omuntu oli otusulire eddalu omuntu yenna. Abaana abo balowooza nti ebyaffe biringa ebyabapasita bya kkanisa musonyiwagane. Era ndabaga nti ejjoogo oyo omulenzi ejjoogo lyayina mu mutwe. Waliwo n'omusajja omwenzi yali alirina. Kakati ng'agenda ewa musajja munne, mukulisaayo munne. Haleluya, amen, haleluya, amen. Yesu, Yesu, Yesu. Ng'aga nti bannange Yesu yandokola ndi mulokole tye era Yesu yandeese wano omwana wa wano omubereberye mwana wange sitaani yankwata nenyenda ku mukazi nakikuba entwe nakikuba entwe nakikuba entwe. Yesu awerekera omwenzi tasobola. Kati bano bwe balowooza balina mentality eri simplistic nti omuntu gwe tukubye emyaka 10 will come and talk to us. Tekisoboka. How? You are only simplistic. I cannot. I come from a conservative tradition. I agreed mu nsozi. Oliddamu n'okolagana no. Oliddamu n'okola mu government no. Byonna wabigaana. Museveni bw'ali agala kakati nga bwe kiri nti akatambi kaali kafu. I need compensation.